Mukazi munange gwali eka gwalowooza nti omuntu oyo kwagala era n'akuteeka ewaka we teyakola kyamaanyi osaana otambuleko ogendeko mu kibuga naye oba tolina kyoyagala gulayo mwattu gwegendako bugenzi mu kibuga baako wootuula ewali open nga onoogamba nti kingaga like there are some places in town nga ziri busy people are moving up and down just otuuleko awo otunuulye ku bakazi banna abakuyitako just ne wotwali ssaawa yo ng'emu just ng'otunuulira abakuyitako oba ng'otambula n'olaba buyitako olaba abakazi bwe baalungiwa ojja kusiima okuba nti oyo yakuteeka ewuwe ojja nakuddayo weebuuza oba yanjagalako ki nga mazima wewe otunuulira booleseeyo eri tolina woyimiridde naye obasange nga bo balungi beefaako boogera bulungi balina empisa okitegeera anoonya oyo omusajja wo nga yaalina ebitabo bwe tolusi n'okubirina tobirina okitegeera naye nga abulako ekintu ekyo mwami yoyo gw'olina gw'oyisaamu amaaso gw'otalabanga kikulu yoyo gw'olina gw'otalabanga kikulu ye gwanoonya yaabulako gye bali mu kibuga eyo nga mulungi alabika bulungi yeefaako awunya bulungi ayogera bulungi yasoma ebitabo bye alina bizinesi akola era afuna naye ng'anoonya oyo omusajja oyo adda ewaka ne weenyinyimbwa n'otunula eri anoonya oyo omusajja gw'olabanga nze si kikulu nnyo nze neemanyi nze nsobola okufuna omulala kyolina omumanya omulala oyo akugamba nti akwagala kubanga oli w'oyo si yakulabirira basajja abasinga batya obuvunanyizibwa ayagala yajje yeefule mbw akunaazaako nnaku ki ng'akusanze oli mu maka buli kimu bakikusanze awo ne wooba okola ssente yo togitoolako banaye tuyiga okuwa abasajja ekitiibwa omwami wo wadde ewaka mwebaze nakuba naye muyige okwebaza ku baami webale komawo kubanga badde asobola osigalayo eri mu bikemo eri abadde asobola osigalayo mu balungi bali baalabye mu baana babyekwanira abadde asobola ofunayo omu naasigalayo kati waba akomyewo gwe wennakigudde we ewanabulimewe weesuneko era omukwate bulungi era oluusi mwebazeeko you gift him once in a while omuwayo akalabo omugambe webale kulonda nze munaye abalala n'obalekayo kikulu nnyo okusiima